mukazi omukyotala yamutta dda. Naye kati katugeze nti omuwala mulungi mweru muyonjo wa mpisa ate muyigiriza eddiini ekimanyi mulungi nnyo, n'otuukayo ogenda okumuwasa ne bakusalira emitwalo 3 naye nga tozirina. Oba okyazinoonya Yahya najja ne basala 3 n'agisasula, n'aleetako keesi y'engoye, n'aleetera kooki n'agitwala, omwana n'amutwala. Kati wayita emyezi 2 oba oli ku stage ng'olaba Toyota etukula eri ku speed 15-20 eyitawo, omuwala oyo yennyini atudde mu Toyota, omwami avuga, ne bayimirira bakulabya nti naawe oli musiraamu, ne bakuteeka mu moroka emabega. Omutima ne gugamba nti kale senga wafuna 3, senga kati wuwo. Naye gwe okyefumbira okyagwa mu masiga, which means nti omuntu ono gwe baliraga ekifo kyemujjana senga yagonda biri yandifunye yali singa okuyisibwa obubi ennyo. Nabbi agamba sallallahu alaihi wasallam nti lwaki Allah aligenderera okulaga omuntu ono ekifo kye kiyandituddemu mujjana abakugondera Allah. Nabbi agamba nti liyakuna alaihi hasira, embeera eri gye twalabye ey'omulwadde wa siriimu neeyagobanyazeko sente mu kisenyi esobole okwongera okumutuukako. Awuzisenga namanya bannange saategeera naye nga kiri too late. Hadithi eri mu kitabo kya Imaamu al-Bukhari. Abdullah bin Umar radiyallahu anhu agamba nti yagamba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti idha swara ahlul janna ila aljanna, abaliyingira jona balibeera bamaze okutuuka muyo, wa ahlun nari ila an-nar, nga n'abali mu muliro nabo batudde, ji'a bil maut, ebyokwokebwa naki nabali mu janna naki bigenda kusooka biyimirizibwe baleete okufa. Si malayika y'okufa, kino mukyeyawulemu, si malayika ekola omulimu gw'okugyamu emyoyo. Eyo malayika yo mustaqil bagiyita malakul maut, yo ndala ka Qur'ani bwejogerako. Naye bil mauti okufa kwennyini, ekikolwa kiri ekyokufa, ekyokuvaamu omwoyo, ekikolwa ekyo kigenda kuleetebwa. Hadithi emu eyogera ng'egamba nti fi surati al-kabsh au kama kala alayhi salatu wassalam, kigenda kuleetebwa ng'okufa kulinga ndiga mugimanyi bulungi. Bwe baligireeta hata yuj'ala baina al-janna wan-nar, egenda kuteekebwa wakati mu lukuubo oluli wakati w'ejjana n'omuliro, oba wakati mu kyererezi ekiri wakati w'ejjana n'omuliro. Thumma yuzbahu, oluvannyuma kisalibwe nga bwolaba omuntu bw'asala endiga. Thumma yunadi munadin, oluvannyuma omukoowooza akoole nga bonna bali mu jjana balengera bulungi ekigenda mu maaso, n'abali mu muliro bonna balengera bulungi ekigenda mu maaso. Oluvannyuma omukoowooza akoole nti ya ahla aljanna la maut, mmwe abali mu jjana abalaba ekino nga kikolebwa tewali kufa, okufa kufudde olwaleero. Mwali mulabeko ekintu ekifana ekidda? La abadan. Mulekyo tekyaddayo kubeerawo kufa, okufa kuttiddwa kuweddewo. Nolwekyo mugenda kubeerayo mirembe. Ya ahla an-nar, nammwe abali mu muliro, la mauta, teri kufa, okufa kuttiddwa tekugenda kuddayo kubeerayo. Nabbi agamba fayazidadu ahlul janna farahan ila farihihim, abali mu jjana bagenda kuvaawo babuuke baddeyo basanyuke nga baddayo mu mbiri zaabwe nga basanyuse olwokuba tebakyali kufa n'akamu. Wayazidadu ahlin naari huzunan ila huzunihim, n'abo balibeera mu muliro bagenda ate kuddizibwayo buto basuulibweyo mu nnyanga, beeyongera okunakuwala n'okubonaabona emirembe n'emirembe, nga beeyongera okubonaabona n'okunakuwala kwobadde nako. Lwaki? Olwokubanga bajemerera Allah tabaraka wa taala. Hadithi eyo eri mu kitabo kya Imaamu Bukhari ne Imam Muslim. Imam Muslim yayongerako n'agamba nti mu kaseera ako Nabbi yasoma aya egamba nti wa anzirhum, batiise yawma alhasra, olunaku oluliko okufaafaaganirwa n'okwejjusa, idh qudiya al-amr, mu kaseera awo wekirisalirwawo, wa hum fi ghafla, kyokka bo bakyali mu kugayaala, wa hum la yu'minuun, bo baganya okukkiriza. Mu kaseera ako Nabbi yasonga ku nsi amakulu nti bakyali mu gandalo lya nsi. Naam, Allah agamba tabaraka wa taala nti innal mujrimin,
mazima abajeemu fi azabi jahannam bateekwa baagala tebaagala kubeera mulyo jahannam khalidun mirembe na mirembe la yufattaru anhum tebakisuubira nti kirituka ekiseera ne kukendezebwako wahum fihi mublisun bagenda kubeeramu nga nabo wahum fihi mublisun bagenda kubeeramu nga nabo baweddemu essuubi nti buli kyakumakya ne bakendezebwa okubonyobonyo. Allah agamba nti wama zalamunahum tebatukiikira ensingo sinze nabali azaamaanya walakin kanu humu zalimin naye bo bennyini mu nsi be baali abaki abali azaamaanya bemyoyo gyabwe. wanadawu ya malik balikowoola balira baki bayitiddeko emyaka babookiza emyaka nga 14 teri kikyukako buli lunaku kweyongerako teri kufa kijjukire okufa kwafudde kwaweddewo. bagenda kowoola nti owange malik oyo nno malayika akulira bamalayika bonna abakuuma omuliro bayita bazabaniya. malayika gye bayita mikail olunaku olumu baali batambula nabbi sallallahu alaihi wasallam nga balina jibril kyebava bagisanga eyo muggulu. olunaku lwe yagenda mu ggulu kyeyava abuuza nabbi ng'abuuza jibril nti lwaki malayika eyo tesekaako? kyeyava emuddamu eyo yennyini jibril kyeyava amuddamu namugamba nti olunaku katonda lwe yatonda omuliro jahannam tewali malayika yaddayo kuseka. malayika eyo teyaddayo kuseka okutuusa olwaleero. Allah agamba nti balikowoola malayika ekuuma omuliro nti liyaqdi alaina rabbuk tukusaba okkirize malayika okutugamba nti walakinna aktharakum lilhaqi karihun abantu abasinga obungi mummwe mu nsi amazima mwali temugaagala. eriba erimba abantu baagala amazima mu nsi muno la abada abantu tebaagala mazima nakamu nakeddagala. era bwe oyagala olutalo ku muntu n'okukyawa mubuulire maki mazima. naye kati olwaleero alaikum salaam naye kakati olwaleero abantu bagikoowodde nti egende gambe Allah tabaraka wa taala asalewo oba kufa bagireki bafe. naye bagambe nti innakum makithun temutegana mujja kugubeeramu omuliro bugenderevu naki si ekyo kyokka lakad ji'nakum bilhaq twabagira n'amazima obusiraamu bwe buno obukafiiri bwe buno obunanfusi bwe buno walakinna aktharakum lilhaqi karihun naye kyennaku abasinga obungi mummwe temwagala ki mazima. eyo nayo hasira nakwo kuluma bugijjaate okwoli omusajja wa sirimu katwalabire. Allah agamba nti walladhina kafaru lahum naru jahannam mazima bampakanya beteeketeke balina omuliro jahannam la yuqda alaihim fayamutu bwe bali guyingira tekirisalibwawo nti kati bafe biwedde. tekirisalibwawo nti kati bafe bigize eki la abadan wala yukhaffafu anhum min azabiha era tebirikendezebwako ebibonyobonyo byabwe tibiri bakendezebwako. kadhalika najizi kulla kafur eyo nno yengeri yokka gyetusasulamu buli muntu ambakanya buli muntu yenna wakanya kyeŋŋamba n'omubaka. Allah agamba nti wahum yastarikhuna fiha balibeera mulinga bakaaba wowe nga zitusanze nga tulabye buli muntu ng'akaba mu lumiriro ayagala nga bagamba ki mu bye bali babakaaba rabbana ayi Allah waffe akhrijna na'malu swaliha tujje mu jahannam tugenda okukola emirimu emirongoofu ghayra alladhi kunna na'mal kati obwenzi tetujja kubukola obubbi tetujja kubukola okulya haramu tetujja kukukola obwo omuntu bwe yandibadde yeebuulirira nabwo kikyokka wabula wajaakumun nadhiru era nemujjirwa n'omutiisa oye yali ow'okubatiisa nti bwe munajeemera Allah agenda kuba okyaki muliro bwe munamugondera agenda kuba waki jana naye
okuva lwe nabawangaaza ebbanga erimala ne mujjirwa n'omutiisa kakati nno olwaleero fazuuku mutandike okukomba ku bibonyobonyo famaali zaalimiina min nasiir wabula buli eyanjemera ku nsi tasuubira nti anaataasibwa statement Allah gyatuwadde tabaraka wataala yagenda okugamba abantu b'omuliro jahannam. Nga tumaliriza tulabe hadithi esembayo eddirira eno. Sahabi ayitibwa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Sahabi gwe Abu Musa al-Ash'ari yali sahabi nga mumpi mutono nga talina kirevu nga bwolaba Sheikh Muzaffar ndowooza nfaana naye. Agamba nti yagamba omubaka wa Allah alayhi salatu wassalam nti inna ahla an-nar mazima abantu abayingira omuliro tusabe nnyo Allah tutaasa okuyingira omuliro la yabukun balikaabira ddala balimba balikaabira ddala hatta amaziga ne gatumbiira okutuusa law ujiriyati sufun fi dumuihim la jarat senga eryato oba emmeri eteekebwa mu maziga g'omuntu gaabwe ge balikaaba emmeri yandibadde etambulirako ku maziga okwo. Oba Katonda oba nabbi byayogera tubitegeera oba tetubitegeera simanyi. Nyo bino biki kuba hadithi ntuufu 10 Albani yagisahaha. Nabbi agamba nti balikaaba abantu abalibeera mu muliro okutuusa ku ddaala ly'amaziga amangi nga gatumbidde nti n'emmeri ne bwe yandire emmeri omanyi bwe tetambulira mu buno bu Victoria emmeri nyingi zino zireeta emmotoka okuva Japan tetambuliramu. Oyinza okuddira eryato eritwala enkuta z'amatooke 10 n'abantu 8 n'oliteeka mu kitaba ky'amazzi litambula. Naye sufun kiva mu kigambo safina emmeri oba eryato eddene erya ttani 5 oba 8 senga liteekebwa mu maziga g'abantu b'omu muliro oba emmeri ennene eyeetikka moroke 13 buno butweta okubujja Japan senga buli emmeri eteekebwa ku maziga g'abantu abalikaaba ab'omuliro balikaaba ab'omuliro la jarati yandikyambudde ng'eseeyeeza kuli ku maziga kukimiriza abantu bagenda kabiri emyaka miliyoni na miliyoni bakaaba ate okumanya nga Allah yakola sitayiro zeeri tewali maziga kuukebwa muliro gulikkalira kuba nago gookya galina okwongera olina okukaaba tuyagala olina okukaaba ate n'amaziga gokukaaba gennyini gakwokya. Nabbi agamba nti wa innahum la yabukuuna ddama amaziga bwe galiggwamu bagenda kukaaba nga musaayi gwegutonnya okuva mu maziga gaabwe okuva mu maaso gaabwe. Tusaba Allah abeerenga atuwonya omuliro jahannam. Nga tumaliriza eno ye hadithi njagala tutunuulire esembayo omusomo gwaffe eva ku sahaba eyitibwa Abu Hurayra radiyallahu anhu. Agamba nti qaala unaasun abantu olunaku olumu bagamba nti ya Rasulallah owange omubaka wa Allah hal nara rabbana yawma alqiyama abaffe olunaku lw'enkomerero nga luyimiriddewo tuliraba Allah waffe n'amaaso gaffe tuli mutunulako nti yoono kuba nange ekigambo kinene twalaba bwe twali tusoma ejjana nti abantu balibeera bali mu byabwe bali mu kweyagala n'abakyala n'abaana nakye abaana bano abato bwe twalaba baweereza mu jjana bali mirembe omukowooza akoolage nti bassebo ne bannyabo abali olwaleero mu jjana wano Allah abalagidde mweteketeeke mugende mu mukyalire abantu bambale Azhar abantu bambale abantu beteketeeke oba yohoro la ilaha illa Allah Muhammadu Rasul abantu bagenda okusiganira Allah ifaanana eti bwe temufunanga mukisa kulaba ku mbiri z'abakabaka b'e Saudi Arabia naye balina embiri kagamba abantu abamu abamanyi ebyafayo amini ebyomunda ihsaati ke current affairs baga nti n'abazungu ezo embiri tebazina bo tebejjala bya kutuuka awo naye nga babikola ne babiweereza mu baana abawarabu abasiru ate bo bagagga balina ssente balina embiri newebuze horo eritwala abantu bameka kuba nabbi basaba yekibagamba kyabayonyisa
nibagamba nabiraga nti mwewunya ku lunaku lw'enkomerero kwolwo olunaku amini mujjana mu kifo holo balituula mulimu emmeeza ku balituula ku bagenda okulabira Allah ku kijjulo emmeeza eyo obugazi bwayo ensonda yaayo emmeeza nti buzimanyi zibeerako ensonda eyo kakati nga bolaba ensonda y'olubaawo ensonda wano ku nsonda wenkanankana obugazi wakati w'enjuba gyeva paka gyegwa awo wokka tutegereza abantu namba ki erituulaawo balibeera bali awo balye bamale okulya banywe bamale okunywa bakyuse emyambalo nga hadisi bwegamba bwe twagiraba oluvannyuma fayatajalla lahum rabbuhum fayatajalla lahum Allahu aw kama qala alayhi salatu wassalam oluvannyuma baligenda okulaba bonna nga bakyali nga bamanyi abantu oba abantu balinda abangambe simanyi kumanya oba balinda abantu kale tugende bayingidde mu kisaawe wadde nze nga simanyi nnyebye kisaawe ne batudde kuba mbeere ne bulu ne mbalengera eri waggulu eri na kivubu eri olusi ne kugundi mbalaba ku TV nga batudde bona bajjudde tewali ttiimu n'emu yayingidde mu kiki okisaawe zonna zikyali eno mu busenge zambala zikola ki mugenda okulira kalulu engalo obugalo buvuga ttiimu abazanyi badduka bayingira muki naye abantu bali bakyali awo balindiridde nga bala balindira omupiira fayatajalla lahum rabbuhum Allah abeeyoleke omulundi gumu buli muntu ave ku kyaliko era okunyumirwa betuti Allah tabaraka wataala okunyumirwa okutulifuna okumutunuulira tugenda kakasa nti mujjana temuli kyengera kirala kyenkana kunyumirwa okutunuulira Allah tabaraka wataala era abantu bagenda kuva ku buli kyonna kyebaliko batunuulire butunuulizaani okutuusa bawaliita emyaka emekaawo anti eri teri byanjala teri kutunula nti ate oba otemya amaaso gakulumya ate gajjeko ekifaa ebyo byakoma ku nsi paka lwaligenda ngaabulawo mpola mpozi oba olyawo ekyokulabirako ekitono nga bolaba omwezi bwe guyingira mu kire ekiriisa ne kijja Allah aveewo wayabuka fihim barakatuhu emikisa gye n'okusaasira kwe n'okusiima bibasigalemu then ate olwo baddeyo mu byengera byabwe bira tusaba Allah abeere nga atuwejjana basahaba nga bamaze okubuuza nabbi ekigambo ekyo yababuuza naye nti hal tudaruna fi shams laysa dunaha sahabun afe ayi tudamuna kino nno kikimu ku bikakasa nti mu busiraamu kikkirizibwa ekibuuzo okwanukula ekibuuzo babuuza nabbi tuliraba Allah ku lunaku lw'enkomerero naye n'ababuuza nti bwe mubeera mutunuulira enjuba nga teriiko kiro kyonna sawa 7 gw'emisana eyaka eggulu lyonna lya blue ababuuza nti mulina obuzibu mufuna mu kugiraba enjuba eyo amakulu nti oyinza ogamba munnonga enjuba yakakusambuza mu kiwayi ndeka naawe tonzikiriza ndaba enjuba kisoboka ekyo buli wobeera ne bubeera miliyoni mmeka mu kisenyi buli muntu agira kubugizibwa ati ng'agigira ki ng'agiraba qaalu la ya rasulallah bamugamba nti tugiraba bulungi naga nti hal tudaruna fi lqamar lailat albadr laysa dunahu sahab abaffe omwezi ogw'ennaku 13 14 15 nga gwetoolodde bulungi gwonna mujuvu gujja ssaawa nga 12 kitundu awo nga guzze ku ssaawa kati nga ziweze ssanga 3 ez'ekiro nga teri kire kyonna ku ggulu mulina obuzibu musanga mu kugulaba mugati waine nviira ndaba omwezi era buli muntu agira bugizibwa ati ng'agira ki ng'agulaba basahaba bamuddamu ne mugaa nti la ya rasulallah nedda tugulaba bulungi qaal nabi kyava bagaa nti fa innakum tarawunahu yawma alqiyama kadhalika nammwe bwe mutyo ku lunaku lw'enkomerero muli mulabanga abalaba omwezi ate ndo kale enjuba yo kalekaleko oyinza okuteekako bootiku engalo ekibatu ku maaso olw'olaiti yayo ey'amaanyi naye omwezi oyinza okugaa nti nga omwezi gungubye nyo ekimyaso kisoboka ekyo atuna obulumizibwa oti paka lwokoowa nga gwonna mwe lutukutuku bwebati abantu bagenda okulaba Allah tabaraka wataala nabbi agamba yajma'u Allahu an-nasa fayaqul Allah alikunganya abantu oluvannyuma agambe nti man kana ya'budu shay'an falyatba'uhu abantu bonna bakunganye bali awo abakatuliki simanyi protestanti simanyi balokole seveniside fulu simanyi redeemed church fulu gospel simanyi shaddai simanyi bano simanyi pentecosto bonna bano simanyi nina irizi nkuba kitabo nsamira nina mayembe bonna bagenda kubeera okwolo lunaku teri byakutuma mubaka Allah agenda kubagamba onaga bakunganye nti buli yenna alina kyeyali asinza akigoberere agende mangu gye kiri byonna bigenda kubeerawo wallahi tabakulimbanga irizi gy'olina
gwampuliriza akatiko olinako osinya kumanyako omukisa akaleta riziki bigenda kubeera ku lunaku lw'enkomerero bw'ofa wano bibula irizi bagisalo ne bagisola mu toilet n'akati ne kabula naki ne bigenda kubeerawo ku lunaku lw'enkomerero nga bwe kaali akati ng'irizi bwe yali nga mu lubaale n'obubugobugo byonna nga bwe byali bigenda kubeerawo ku lunaku lw'enkomerero era oyagala toyagala oliba olina genda gye biri Allah kyasomooza mu Qur'an n'agamba nti lawkaanu aliha senga baali bakatonda mawaraduha tebandikiriza kuyingira muliro olwokubanga bagenda kukwata gwe n'akatiiko oba n'iriziyo bakasike muliro mwembi Allah kyagamba nti lawkaanu aliha senga obuti obwo bushirikishiriki obwo senga ddala baali bakatonda nga bebagaba riziki nga bwe mwali musuubira oba nga irizi nga bebagaba ezizadde nga bali musuubira mawaraduha tebandikiriza kuyingira ki Walaikum salam. Tebandikiriza kuyingira muri jahannam. Tolaba nti obudde budda kubonna abo. Kati irize nazo zituuse ku kiyama. Sigamba Allah. Zigamba temuguma musoka muri ndizi kisoboka musobozi. Tinza tuli azamanya kuvuka ku kino. Odiye w'amaanyi. Tuyingira tuyo muri kisoboka. Siya. Tikisoboka tulina okumulizo ninga. Atubulire ensonga ki tukoze. Naffe twali tusooka okubeera nga tufunira abantu riziki. Tufunira abantu ezadde. Tetukkiriza. Oze kibeerawo kyonna ku lw'enkomerero. Irize hizo kwesimba masoka Allah wadda kati labda bututerevu Allah kyaga nti lawkaanu aliha singa ddala baali bakatonda mu nsi mawaraduha tebandikiriza kuyingira naye tekisoboka basobosi bagenda kuyingira baagala tebagiraki Allah agamba tabaraka wa taala nti nabbi agamba sallallahu alaihi wasallam nti fayatiba'u man kana ya'budu ash-shams abaali basinze enjuba bagenda gigoberera wa yatiba'u man kana ya'budu al-qamar n'abo abaali basinze omwezi bagenda gugoberera sebutu yanziza Alaikum salam wa rahmatullah n'abali basinze omwezi bagenda gugoberera sekyo kyokka wayatiba'u man kana ya'budu at-tawaghit n'abali basinza shaytan zeyirizi bwe buti byembagambye nabo bagenda gugoberera watabuka hadhihi al-ummatu nabbi yagamba wagenda kusigala ekibina kino wagenda kusigalawo mu bbaliro ekibina kino kyokka eky'obusiraamu naye nga fiha munafiquha mwalimu abannafuusi bagenda kusigalawo nabo kakati muntu yandibuuza nti enjuba n'omwezi ate byo bikoze ekibyali tebimanyi waliwo hadithi nga ntuufu 10 ku 10 nabbi yagamba nti ashamsu wal kamaru thawrani mukawwarani fi nnaari yawma alqiyama au kama kala alayhi salatu wassalam nti enjuba n'omwezi Allah agenda kubikwata byombi abisuule mu muliro jahannam kuna ku lw'enkomerero kati webuuze biri babikoze eki oba bakutte ekitalina musango mazima tekijemangako olwoza enjuba yakidde biliyoni z'emyaka mmeka tetumanyi kuva kubadda mu bwetyo bwekola ekeera ku makya n'ebeno n'egweri nekeera ku makya n'ebeno n'egweri buli lunaku paka olwaleero naawe kyekkoledde mu byekola ebingi mulimu kuyamba ku bimere ebyo mulimu ki naye kati eri bikoze eki Allah nabbi yagamba nti mukawwarani agenda kubizingako Allah oluzingo abiwunduggule mu muliro bikoze eki abamanyawo baayawuka ne bagamba abamu kubaayo hadithi entuufu 10 agenda kubisuulamu ne babuuza lwaki abamu ne bagamba ndi kulw'okubanga ali baayagala kusuula mu mwezi gwongera obunyogovu obw'amaanyi mulyo jahannamu ate enjuba eyongera okwokya okw'amaanyi mulyo jahannamu n'abalala ne bagamba nti yamanyi ekisinga ku ebyo lwaki ali babisuddemu naye nga bigendagendamu nabbi yagamba nti bagenda kusigalawo ekibiina ky'obusiraamu naye nga fiiha munafiquha mulimu n'abannanfuusi fayatiyahum Allahu fi ghairi sura allati ya'rifuna kati Allah mukasera kagenda kubajjira naye nga tajidde mu kifaananyi kye yennyini Allah tabaraka wa ta'ala agenda waliwo hadithi ezimu ziraga nti agenda kusobola kusindika malayika eyo egenda kujja nene nnyo yemu ku malayika ezisinga okuba ennene mu ggulu naye bagamba abamanyi nti senga ennyanja 7 zikwatibwa ne zifukibwa ku ngalo yaayo eno ensajja zibuliramu zonna ne watalengerako wadde ettondo ly'otuzi mu ngalo yayo eki emu engalo ensajja bw'erijja oba Allah bw'alijja mu kifaananyi ekitali kikye fayaqul agenda gamba oyo malayika oba ekyo ekirijja nti ana rabbukum yenze Allah wammwe waliwo mumanyi omu yali asinza nnyo Allah tabaraka wa taala ng'abeereyo mu kisenge yekka n'asinza Allah omanya abamanya baatusooka bo baali bannaddiini nnyo ng'oluusi bagenda ne beezingamu n'okwezinga mu ssanda ng'abeerera essanda zaabwe ne yeezingamuuko ye mu ssanda n'abeeramu oluvannyuma ate waliwo bagamba noga nti waliwo n'omumanyi omwe yali agenda okufa tegamba okuziira nga batya nnyo okufa batya nnyo butya bagenda okubalibwa
kaganga beegeza buli kiseera ng'ali mu kabuli naye tega bwati ku kisenge naganga kibambuuza kati nayanuka kigamba nga batya nnyo Allah tabaraka wa taala ye olumu aba aliyo ku tasbihize ku kusaala kuvuunama kuwanjagira Allah ate mukimanyi bannange nti ekimu kubyongeza amadaala agayingira ejjana kuvuunama so kuvuunama okwessala kuvuna oba otuddeawo mu ddiiro obutuuzi mu ddiiro n'ova mu ntebe y'omubadde otudde oba ku kitanda kyo n'ovuunama wansi subhanallah n'otendereza Allah ng'ovuna tewali tosaala tokola ki wabula kuvuunama buki obufuna embeera mpitirivu era sahaabi omu nabbi bwe yamugamba nti njagala mbeere naawe mu jjana nabbi n'asiriikirira n'amugamba nti kale naawe nyambaako bikasirati sujud oyitirize nnyo okuvuunama kati omumanyi oyo aba ali mu kisenge shaitani kiyava ejja ng'ekwegamba agiremesezza ku ibaada gy'akola yali yakika kya waggulu nnyo kati bw'ojja negenda yetimba bweti ku kisenge walaba olutimbe lwa firimu zino edda nga tukyagenda mu firimu edda mu jahiliya nga tumanyi tulaba nti firimu ejja ku lutimbe bweti kati ne shaitani bweti bwe yajja eri mu ngeri ya goldi myufu nejjawo ng'emasamasa ekintu kwegamba omanyi nabbe kubibonaga nti kiki kino natunuulira ekintu kisayi kyapemuga nti ana rabbuka kabyogera mu ddoboozi ennyini lyerikanga lyowulira nga mu kibira eyo eri wawala yenze omulezi wo omumanyi n'agamba nti hal anta Allah la ilaha illa anta abaffe ye gwe Allah tewali asinzibwa yenna okuggyako gwe sitaani nefuutuka emisinde negenda tosobola kukiddamu nti yenze tosobola kugamba nti yenze Allah naye abakugigamba nti hal anta rabbi yegwe omulezi wange yandige nti naam yenze nekasayateekamu kali nti hal anta Allah yegwe Allah yakwata bukwasi ttaka negenda oyo nno omusajja okutuuka ku Allah okulaga ekintu ng'ekyo ne sitaani okwevaayo yennyini kati ejje mwambalagane ekifuba oba otuuse wala nnyo mu ibaada n'okutya Allah tabaraka wa taala nabbi agamba sallallahu alaihi wasallam nti abantu bwe baliramu kino ekitonde ekiriba kizze nga Allah ze naye nga si mu kifaananyi kye bagenda gamba nti naudhu billahi minika si yegwe tusaba Allah akutuunya obubi bwo haza makanuna wano we tuli tetuvaawo hatta yatiyana rabbuna okutuusa Allah waffe lwanajja fa iza ataana rabbuna Allah waffe bw'anaabazze arafunahu ffe tujja kumumanya nabbi agamba nti fayatihimu llahu fi sura allati yaarifuuna balibeera bali awo ngazze Allah tabaraka wa taala mu kifaananyi kyebalibeera bategedde so si ku mbeera ye eri yennyini ey'omujja n'abantu gye bali mulabirako lwaki kuba wano wajja kakati ajja mukyalimu abannanfuusi mulimu baani so si okweraga kunyini kwagenda okweraga abakkiriza abatuufu nga bali mujjana bwe bali mulaba tabaraka wa taala agenda kubaga nti ana rabbukum yenze omulezi wammwe fayaqulun bagendaga nti anta rabbuna yegwe omulezi waffe fayatibaunahu batandika okumugoberera nga nabali bwe bagoberedde nga buyirizi bwabwe obuti bwabwe enjuba n'omwezi naki nabano bagenda kugoberera Allah tabaraka wa taala gwe balinga basinza mu kaseera ko nabbi agamba sallallahu alaihi wasallam nti fayudrabu jisiru jahannam ku muliro jahannam kuba ejjana eri mabega wa muliro jahannam awasookera waliwo jahannam emabega yayo waggulu eri we wali ki ejjana kati mu kaseera ako ku muliro jahannam tetuyinza kuyitako kugwamu wabula kugenda kukubibwako olutindo lwe bayita sirata qala rasulullah sahaba wanaddamu statement buto aga nti yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam nti fa akunu awwal man yujizu nze ndisooka okuluyitako nze Muhammad kale wulira ekyengero ekyo yaliza okuyitako befi lutima lwaliiso ng'atuuse erudda mu kaseera ako dua urusuli ababaka bonna ba Iburahimu ba Nuhu bali bagenda kubeera nga we bali naye nga bagamba nti Allahumma sallim ay Allah taasa ay Allah nga buli muntu agulengera eri muddugavu guli mu kutokota nabbi agamba nti wabihi kalalib guliko amaggwa n'enkobakoba amakulu olutindo lulirika amaggwa n'enkobakoba mithlu shawki saadani waliwo ekibala bakiyita saadani wange wandirabyanga entengotengo mugimanyi entengotengo ebeerako obugwa naye lwakuba nti bubeera butono obanga ekisitafeeri obanga bwolaba ffene temona nti fene aliko obugwa naye lwakuba tebufumita naye singa gabaga wanvu yenegeyongereyo inchizi nga 5 oba tosobola kumukwatako ffene
amaggwa nga mangi nnyo agali ku nguwagwa eziri ku lutindo olwo jahannam. Nabbi agamba alayhi salatu wassalamu nti fa innaha mithlu shawki sa'dan, mazima olutindo n'enkobakoba eziriko ziringa amaggwa g'ekibalo kye bayita sa'dan, ghayra annaha la ya'lam qadra 'izamiha illa Allah. Olwayo wabula gana amaggwa ga kino ekibala go matono nnyo, obunene bwagali amaggwa agali ku nkobakoba ezisibye olutindo jahannam tegamanyiddwe obunene bwago. Nabbi agamba nti fatakhtafu nnasa bi'amalihim, amaggwa gagenda kukwatanga abantu okusinziira ku byono byebakolanga mu nsi. minhumul mubaqu, mubo mulimu begagenda okukwata kuba go gategeera si gano maggwa ngaga awo michungwa kwano ku nsi, gategeera bulungi, gakulaba nti yegwe kali gwe benyini gwe gagala nga likwata erigobe shi nga bolaba eddobo ne likwate kutiya y'emmwanyi nga bagipima ku mizani zino ezeddamu kyazijjukira zabawanikanga ku migongo, likwata shi nga likasukayo eyo wansi okusinziira ku kawansi eyo mu nnyanga Allah nga bwalibeera ayagadde okubeera nga akusulayo. Nabbi agadde idha faraga Allahu min al-qada'i, okutusa Allah yali mala okusala baina al-ibad, okulamula wakati w'abaddu, wa arada an yukhrija min an-nar, n'ayagala okujja mu muliro, man arada an yukhrija mimman kana yashhadu an la ilaha illa Allah, mwabo baali bayagadde okujja mu muliro, mwabo abagamba nti la ilaha illa Allah. Amara al-malaika, agenda kulagira bamalayika an yukhrijuhum, babeere nga babafulumya, fayarifunahum bi'alamati athari as-sujud, athari as-sujud. Bamalayika balimanya batya abantu bana bali mu muliro. Bamalayika bakugu nnyo, bategeera nnyo nnyo abantu bali mu muliro n'amakubo gaagwo n'obukoona, bagenda kubalaba mangu nnyo nga balabira ku buno obuntu busijida obubeera mu byenyi by'abasaazi. Wa harrama Allahu ala nari an ta'kula min ibni adama athara as-sujud, Allah yaziiza omuliro omwana Adamu okumulya bw'avunamira makulu. Mwegendereza abasaala, si buli asala nti Allah tagenda kumwokya ki muliro, gugenda kukulya gulekewo kanoko kawo wavunamiranga ku ttaka wewokka, tewali walawe kutagenda kulya kuba Allah yagugamba nti awo tolyangawo, kyekyoka kyekigugaanyi. Nabbi agamba fayukhrijunahum, bagenda kubajja mu muliro, wakadi mutuhishu fayusabbu alayhim ma'u yuqalu lahu ma'ul hayati fayanbutuna nabata alhibba fi hamil as-sayl. Kakati bwe bali beera bafuluma okuva mu muliro guno, bagenda kuvaamu nga balinga manda, nga tosobola kumutegeera nti muntu nga mumyufu yenna afumuka na bufumuusi. Bwe balituuka wabweru bagenda kufukibwako amazzi ago bagayita ma'ul haya, amazzi ag'obulamu. Oluvannyuma bagenda kutandika okumera nga bwolaba mpozi ekimera bwe kimera nga kimera kijjako emakoola naki n'ebibala, naye bwatyo bwagenda okutandika okuddako mu mikono naki kuba baleese nga baleeta kali kano akatwe kano wavunamira kokka ke basenyeeyo mu muliro, naye nga yeggwe yali omulamba. Katandika okumera mpola mpola paka kalijjula. Nabbi agamba nti wagenda kusigalawo omusajja omu, naye Allah asalewo nga ye amukyusa ekyenkye ng'akyatunulidde bw'ati omuliro jahannamu. Fayaqul, agenda ganti ya Rabbi, ay Allah, kadi kashabani rihuha, mazima empewo yaagwo omuliro jahannam gunzikiriza gummalawo. Wa harakani dhakauha, si ekyo kyokka ne kugamba okuluguma kwagwo n'ebbugumu erivaayo okujja gyendi nalyo lyennyini limmalawo. Fasorefu wajihi ani nnaari, nkusaba ojje ekyenyi kyange neme kubeera nga ntunuulidde omuliro jahannamu. Mu kaseera ako Allah tabaraka wa taala agenda gamba omuddu nti abaffe, in a'taytuka la'allaka in a'taytuka alla an tas'alani ghayrahu, bwe naaba nkyusiza obukyusa ekyenyi kyonna nenkikyusa n'obeera nga totunudde muliro otunudde eri ejjana, toddayo kunsaba ekintu ekirala kyonna. Owulidde? Omuddu agenda gamba nti wa izzatika, ndayira ekitiibwa kyo sijja kuddayo kusaba kintu kirala kyonna. Mu kaseera ako fayasurifu wajhahu ani nnar, Allah agenda kukyusa ekyenyi kyakiragire kikyuke. Kale bannange tegereza, oli awo ne Allah nga talagira nti kyusa ekyenyi ojjeewo oti, ate ng'omuntu gukwokyoyiiko gwawo tosobola kukijjayo. Wallahi tosobola kukijjayo. Gwe tolotangako nga bakugoba naye nga webase weefunye bwoti mbuliri, oba tulina gy'olaga naye nga mazima ekintu kijja naye nga tulina gy'olaga, oba si ekyo omukono nga webagobakidde oyagala okuba omuntu ekikonde ekyamaanyi naye nga tekigenda. Nolwekyo naawe oyagala okujja ekyenyi kyo ku muliro jahannama naye tekisoboka. Lwaki? kiri ku oda ya Allah tabaraka wa taala, kati si gwe ekifuga. Mu kaseera ako Nabbi agamba sallallahu alayhi wasallam
nti omusajja yagenda kujjibwa ku muliro summa yaqul baada dhalika kasaba ali waliwo kumujja ku muliro nga tekyagutunuulidde nga tandika kweyogeza mpola mpola ya rabbi ai allah karibuni ila babil janna nsembezaako okumpi n'omulyango gw'ejjana owulidde kijana yagambye luli nti nze kasitonzijjayo ekyenyi kyange sijja kusaba kintu ki kirala nakamu naye kati atandise mbuuka karibuni ila babil janna sembezaako okumpi n'omulyango gw'ejjana allah agenda kumuga nti alaisa kad zaamta an la tasalani ghaira tewagambiwa nzowade tewerimbalimba kululi tojja kunsaba kintu kirala kyonna wairaka owange zikusanze omwana adamu ma aghdaraka ng'omenya nnyo endagaano fala yazalu yad'u mukaseera ko yetagenda kudda kubiri allah byagamba nti amenye endagaano yagenda nti ai allah nsembeza okumpi nsembezaako wali kumpi kujjana nsembezaako kujjana allah agenda kumugamba nti la'alli in a'taytuka dhalika kale kansuubire nti woli abwe nabanga nze nkikuwadde tas'aluni ghayrahu togenda kubeeranga onsaba kintu kirala kyonna mukaseera ko muddu agenda ganti la wa izzatika la as'aluka ghayrahu sisobola kusaba kintu kirala kyonna ng'osembezako nti obusembezi okumpi nejjana nga mpulira akawo nengeralengera nayeeko sisobola kusaba kintu ekyo kimmala kasita omponyeza omuliro allah tabaraka wataala mukaseera ako agenda kukwata omuntu fayuqarribuhu ila babil janna amusembeze okumpi n'omulyango gw'ejjana faidha raa ma fi ljanna ma fiha sakata masha allah an yaskuta thumma qala walirengera ebiri mu jjana abantu ngeri gye beeyisaamu malidaadi ali eri n'akawona ki ng'asooka asiriikirirawo ng'amirirawo amangota mugamanyi enjala ng'ebadde ku lumanyi n'olaba omusajja ng'alya ettooke eddungi oba n'enkoko oba naki olina amalusu g'omirira naye nga tugenderedde si kyekyazaha nga tugenderedde ne baba wasiibye ng'osinga kwagala mpeera era olina amalusu g'omira agenda kusooka asiriikirira agenda nti yesu tizinkwate nze omuntu yagambye allah sijja kuddayo kusaba kintu kirala kyonna thumma qaal oluvannyuma agenda kwepamage nti rabbi adkhilni ljanna kati nyingiriza ddala ki abantu tebalina nsonyi